Olunaku lw'eggulo eggwanga lyabadde n'okulonda okwa bassentebe ba disitulikiti, bammeeya b'ebibuga ne bakkansala okwetoloola eggwanga buli omuwendo gw'abalonzi bw'ogeraageranya n'abaalonda ku mutendera gw'ababaka ba palamenti ne pulezidenti gwabadde wansi ddala. Bangi ku beesimbyewo baategeezza nga akakiiko bwe katakoze kimala okulaba nga babunyisa enjiri y'okulonda ku mutendera gwa gavumenti ez'ebitundu. Abantu bazze batono omu omu kwegamba abantu tebajjumbidde kulonda. Kati olwaleero abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda katubulidde nti kakola ekimala okutegeeza abantu ku lunaku luno kyokka n'ebibiina by'obufuzi kko n'abesimbyewo balina obuvunaanyizibwa okubunya enjiri eno. Mu kulonda akakiiko k'ebyokulonda tulina obuvunaanyizibwa era tuzze tukyayogera ku ma radio, ku ma TV n'okukozesa abakozi b'akakiiko k'ebyokulonda ku mitendera gyonna ba parish supervisors, ba sub county supervisors, ba returning officers bakozesa ama radio okukunga abantu nebagamba nti muveeyo mulonde naye waliwo n'abantu abalala balina okubaako kye bakola ebibiina by'obufuzi kuba birina byasimbyewo byateekayo abeesimbyewo ku mitendera egyo. Olunaku lw'eggulo ekimu ku byasinze okutabula abalonzi kwe kusanga obululu obukyamu mu bitundu awalonderwa we butalina kuba. Mucunguzi agambye nti ensonga eno y'emu ku ezo ze banyonyerezaako. Bwe tunaamaliriza okulonda tujja kulaba ebizibu byabadde mu polling stations meka, ziriwa ezafunyemu obuzibu ne ziremerezebwa okulonda. Nti abeera n'okwemulugunya n'agamba nti nze waaliwo ensonga ku polling station zaffe oba mu kitundu kyaffe oba mu kulonda kwaffe ezitaagoberera mateeka ng'alina obujulizi obumala agenda mu kkooti. Olw'emivuyo nga gino, akakiiko k'ebyokulonda kayimirizza okulonda mu bifo nga Butebo olw'effujjo eryabadde mu kitundu kino. Eneeyisa bwetyo era kasaba poliisi enoonyereze ku nsonga zino mu bifo ebyo bekikwatibwako banoonyerezebweko batwalibwe mu mbaga z'amateeka. Nebungeredde olwaleero nga mu bitundu ebimu okubala obululu kukyagenda mu maaso naddala mu bifo omuli abantu abangi. Raymond Tamale, NTV ku ssaawa emu. 68, 69.